President Yoweri Kaguta Museveni yasindise Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba mu ggwanga erya Rwanda. Ensonga ki yaletedde President Yoweri Kaguta Museveni okusindika Muhoozi Kainerugaba mu ggwanga erya Rwanda. Byonna mbikuletedde ku The Buzz UG, naye tugamba subscribe and press the notification bell awosobole kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Wabula esawa zino amawuli agatambula ku ground galaga nti President Yoweri Kaguta Museveni yasindise Muhoozi Kainerugaba omudumizi weje eryokutaka mu ggwanga erya Rwanda. Era esonga lwaki yamusindise mu ggwanga erya Rwanda okusinziira ku mawulire agatambula galaga nti yagenze okumitinga President w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame olunaku olwaleero olunaku olw'omukaaga. Wabula esonga lwaki Muhoozi Kainerugaba yasindikiddwa mu ggwanga erya Rwanda tezinaba kutegerekeka naye okusinziira ku bantu abamu President yamutumye basobole kubanga boogera ku nsonga eziri wakati wa mawanga gano abiri nga bw'okimanyi nti esawa zino boda eyawula amawanga gano abiri eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Uganda ekyali closed. President Kagame yalagira boda eclosingiwe oba eblockingiwe nga bw'okimanyi nti eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Uganda bafunamu obutakanya waliwo okwesiko mugwa. Eggwanga erya Rwanda bavane bagamba nti eggwanga erya Uganda basposaringa obaba supportinga abayekera abageza kujako government ya President Kagame n'eggwanga erya Uganda ne bagamba nti government y'eggwanga erya Rwanda basupportinga abayekera ba ADF. So waliyo okwesiko mugwa okwamanyi era isonga lwaki President w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame yalagira boda eclosingibwe mu mwaka gwali gwa 2018. So zezimu kusonga ezatute Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba mu ggwanga erya Rwanda asobola kubanga meetinga President Paul Kagame ow'eggwanga erya Rwanda basobola kulaba nti batuuka ku nteeseganya ez'enjawulo balabe nti boda egulwawo amawanga gano abiri gaddemu gakwatagane friendship eddeyo nga bw'okimanyi nti okwesika omuguwa kwa amaanyi okuva 2018 boda ebadde closed era business ebadde tekyatambula bulungi wakati w'eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Uganda. Ba businessmen mu ggwanga erya Uganda bakaaba abaagala okutwala ebyamaguzi mu ggwanga erya Rwanda era kyekimu n'abasajja basubuzi mu ggwanga erya Rwanda abageza kulaba nti baleeta ebintu byabwe mu ggwanga erya Uganda nabo tebasobola. Emabega kwawo Muhoozi Kainerugaba aina tweet gye yakola n'agamba nti omuntu yenna agezaako kulwanyisa President Paul Kagame owe Rwanda aba alwanyisa famire ye. Era yalabula buli omu agezaako kulaba nti alwanyisa Paul Kagame. Yagamba nti buli omu bobo lyengogeza kulaba nti olwanyisa Paul Kagame kimanye nti olwanyisa famire yange era sijja kukiriza. Era yagamba nti preparations zigenda maso ezokulaba nti ba meetinga ne Paul Kagame basobole kubanga bateesa kusonga ezenjawulo. At the Buzz UG kwe tukyali tugamba subscribinga onyigene kukadeka notification. Mwena amaze kusubscribinga mwebale nnyo tovaako.